yona jo sinzira okubango che 10 de kumukutu the bars UG chiba chamanyi era big ups to you chokola chamanyi dala webale nyo kubango che 10 de kumukutu HPA echiriwo kati mwana wa mama Mikie wine Michael Mukwaya ateka teka kola embaga eyamanyi era omusajja ono abaddaze subiza mukazi wenti agenda kola embaga nga yamanyi era kino kitukiridde Mikie wine muganda wa Bobby wine era bino byonna bidiride nga Mikie wine alonging the meetings zembaga zo zitandise era meeting eyasooka bagikoledde wali eri mu nyumba ya Eddie yawe mukulu waabwe ni basobola kubanga ba planninga ukimunga bwe kigenda okubanga kitambula era Mikie wine abadde musanyufu nnyo okulaba nti kino kitandise bobo badogobera Mikie wine bulungi nnyo era yabadde agamba nti aja kuba akola embaga nga ya amaanyi era emabega kwao abadde mukazi we abadde akamwe introducinga mu family ye era mukazi we gwe bayita Shazney Khan ye mukyala we mukyala wa Mikie wine era gamati mwana mukazi wange mwagala nnyo yesonga lwaki agala kole embaga nga ya amaanyi amulagenti amwagala ye mukazi we yoyo Shazney Khan era mwala abifananyi just kumwe introducinga oba just introduction yeyo ekintu kyali kya amaanyi nawe ndoze fana nyuwabira pa social media. Na yeye raya sigalaga manti chino chakoze techimala ayagala era embaga ajikole nga ya amanyi. Era chino chitu kilide. Meeting zo zita andise. Zembaga. Tumuyoza yoza Mikie wine blood na yeye abadde mu music industry. Akubye ndongo. Yeye akoze chimala. Wade abantu abamubi nobyo nabwe babi ulide. Baga menti no. Tuchale musitwago mwemuli kumbaga. Mbaga after mbaga. Ire mavega kwa obyo nobyo na babi ogerako oluvanyuma mwaju kiranti Mikie wine ne Nubian Lee embaga zawe zaliyo mu bisera byebimu almost munaku zezimu nga Mikie wine bamwanjula mukazi we amu introducing amu family ye ne Nubian Lee yenga ye yali akikola official dala era abantu bavayo ne babogerako ne bagamba nti mwetu kyali mu struggle mwe muli mu mbaga na ye era babogere byonzenga mati okole mbaga oba love life na ye eba part of life. Na bobulamu kitundu kubulamu bo muntu. Tosobola kubera aho nga toyina mukazi. Tosobola kubera aho boba at least embera elisted. Oba nawo ino kuwasa. Era n'omukazi we omulagendi kitufu ofayo. Echo kya bulijjo. Era tosobola kuva ino gama tuchali mu struggle bichibichimwe muli mukola mbaga. No echo bo ino kubanga okitegeera. Nawe ne bobanga gwe era nawo bo ogenda kikola. Era abantu abasinga bwe bawulidde nti Mikie wine atandise okukola meetings zembaga ire embaga engenda kubanga ebeera y'amaanyi ddala abantu ne bagamba nti kakati ezo sente za struggle bichibichi singa Mikie wine sente zibadde za struggle yandibadde takola meetings kiraga nti meetings zino azikola mikwano gye basobole kubanga bamukwatirako bamweyo ka sente abayinayo kyabiri abayinayo balabe ekintu nga bwe kigenda okutambula. Singa Mikie wine abadde musajja nti sente weziri teyandikoze meetings zino ne family ye ne mikwano gye. Naye kati mwabagamba nti bichibichi bafuna sente mu struggle mwe ne bazirya boka omuli bakyamu. Muli bakyamu. Era bino byonna abantu basinga babyogera mala bye juzi Eddie yawe mukulu wawe ya unveiling the mansion eyamanyi. Era abantu bagamba nti mwe family muli bulungi sente muzirina naye kati fetu tuli eno tuli muhaso necho kulia tewali. No, bana basajja bakoze. Era bino byonna biba sana basajja bakoze. Tuino kubanga tubawa ne credit. Eddie yawe ebanga lyamaze mu music industry. Ebanga lyamaze nga hasolinga nga kola. Cho kiba kirungi okubanga atuse kweyo. Kweyo level. Eyo kubanga ina mansion bwetyo. Naye abasinga abaina abaina bad vibe bagamba nti sente za struggle bana basajja bazirya boka Bobby Wine yefa ko yekane muganda we ebyo blood ebyo tusake tubiteke wabali waliwo kibaita personal life atenga kino kubanga kiberawo nga nebo kolotya kyo kyenyini kigenda kufosinga kiberewo so yo embera sofa embera yo bwetu weri naye tuchagoberera tujja kuba tukuwa updates zona zona omanye embaga ya D era abagenda jikolera wa ne budget yembaga osoboloka kubanga ojimanya ako gwe kyo inokola we kumire ku the buzz UG gwatana ba subscribinga onyigene ukadeka notification awo chikusobozesa kubanga ofuna updates zonazo nawo ku the buzz UG
nga wachimani the Buzz UG with the number one channel. Tewali balala basigadde amawulire bagajja kufwe. Nawe aina opinion yo era mba nkugamati genda mu comment section nawe otuwendo ozayo kusonga nga bobozirabye ku the Buzz UG.